Abatuuze ku kyalo Kyondo mu zooni y'e Kabaawo mu muluka gw'e Mutundwe mu ggombolola y'e Rubaga bakeeredde maziga oluvannyuma lw'abasirikale ba LDU okutulugunya mutuuze munnaabwe okutuusa bwe bamusse. Nicholas Wasibu yakazibwako erya Sande ow'emyaka 43 okuttibwa kyaddiridde aba LDU okukola ekikwekweto. Kyokka ku mulundi guno ekikwekweto bakikoledde mu mayumba g'abantu olw'ensonga nti obwedda abantu babakukunula mu mayumba gaabwe. We tutuukidde tusanze abatuuze bakuŋŋaanye mu bungi awatali kutya ekirwadde ki COVID-19 nga bonna baagala kukuba liiso oluvannyuma ku munnaabwe. Obuzibu bungi lwa nsonga uyo omusajja bamuse awulira bamukuba bubi bamukuba ku mutwe gokuba otya omuntu nomukuba ku mutwe afa biki bamukuba ebigala by'omuntu n'afa afa biki bamugoba ono yadde mukyala we bamukuba bamunyumiriza mu nyumba sajja twalwanyisiza nebagamba ne mugenda sajja musanzaawo kyabaddeyo kyadduze. Kansala mu kitundu kino Rose Kigozi avumiridde ekikolwa ekyakoleddwa aba LDU. Banywera muno n'abaana abaana omwenge ate bamala okunywa omwenge ate ne babajjamu ne batandika ate okubatulugunya. Ekirala nti nagambako nabagambako nti bave mu bantu bano. Poliisi okuva e Mutundwe ezze okuggyawo omulambo gwa Sande wabula bano embeera gye basanze ebawaliriza okuddayo bano n'aba LDU okusobola okuggya omulambo ku batuuze ababadde bakaaye. Tumbawe mu kisaawe wali tumbaweereze mu kisaawe omulambo gulina kubaziika amafuta ga gavumenti bavuge omulambo gwe basse bagutwale ewabwe wagwo baguziike emulambo gwa. Bo abatuuze obwedda abeewera obutaba poliisi mulambo bibakalidde ku matama bwe balabye aba LDU nga banoonya omulambo era omulambo gubaggiddwako ne gutwalibwa e Mbale gye gugenda okuziikibwa. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango agamba baabakanye dda n'okunoonyereza oba ddala aba LDU be basse omutuuze ono. Wakati mu nyiike abatuuze bagamba nti abasirikale ba LDU bajja ne banywa kw'ossa n'okulya ebintu byabwe nga bwe baba tebalina ssente batabuka ne batandika okutuntuza abantu nga ne ku luno bwe gwabadde. Etali ntuufu bw'oba oli awo obasanga muli balina ebbalazi bagenda bo bennyininyini wene twali kafyu teriiyo obudde bwa kafyu abasiika babeera muno babeera n'abantu ba bulijjo nga banywa nabo omwenge oba maani babeefuulira. Kinajjukirwa nti bannayuganda balina essuubi ddene nnyo mu ba LDU naddala mu kuyambako poliisi n'okubakuuma n'ebintu byabwe wabula we lutuukidde olwaleero nga bannayuganda tebakyayagala kulaba ku ba LDU kubanga bafuuka entiisa mu bulamu bwabwe olw'emboko n'abasasi ge bafulumya ekiviirako bangi okufiirwa obulamu bwabwe.